kikakatako ng'omusajja okulabirira mukyala wo. Ojjukira omukyala oyo bwe wali nga wakamusisinkana engeri gye yali alabikako. Amazima gali nti yali alabika bulungi. Ng'anyirira. Nga buli lugoye lwonna lw'ayambala nga lumutuuka bulungi. Ng'alina smile. Nga bw'omutunulako olabira ddala omuntu alabika obulungi. Nga kiringa ekimuli ekito ekyakavaayo ekisikiriza buli njuki yonna okujja gye kiri. Era wamutwala n'omuzaalamu abaana. Era omaze naye ebbanga eriwera. Ekyewuunyisa kati tokyamulabawo. Naye otunuulira abalala era bye bakusanyusa. Naye njagala okutegeeza mukwano gwange. Abo abalala b'otunuulira ebbali nabo balina ababafaako. Balina ababateekamu ssente. Kati kikola nnyo amakulu naawe okulabirira mukyala wo. Abakyala bano okulabika obulungi kiva mu kubalabirira. Oyinza okuba nga tokyamulabiriranga bwe wamulabiriranga, nga tokyamufaako. Era nga y'ensonga lwaki omulabanga atakyalabika bulungi. Naye bw'onaamulabirira ajja kusanyusa. Tekigasa kwegomba bakyala b'abalala ate n'otalabirira mukyala wo. Naye mukyala wo bw'onaamulabirira ajja kulabikira bulungi. Kiringa bw'onaagenda mu restaurant. Togenda kulya mmere yonna eri mu restaurant. Eyo emmere gy'osobola gy'ojja okulya. Oli ne bw'anaasaba emmere esinga eyiyo togenda kulya yiye. Kikola amakulu okulya emmere eyiyo okutire mweyo. Era n'abakyala bwe bali. Togenda kwagala buli mukyala yenna. Guma n'oyo gwe walonda mulabirire mweyagale.